ekitongole ekyesiga eddamuzi mu kibuga Kampala. Museveni ategeezezza nti abalamuzi emisango egimu bagisala bataddemu fiiringi ng'enjogera y'ensangi zino. Agambye nti emisango egimu gyetaagamu obwongo obw'ekika ekya waggulu okufumiitiriza ku njuyi zombiriri eziri mu musango naddala bannamwandu ne baamulekwa. When the people who come to the courts feel that they are protected from injustice, all unjust claims and frivolous disputes, they are more likely to invest in their businesses and in turn contribute to the national development. As you open the new law year today, you should be mindful of the challenges that may lie ahead of you. Mu kutongoza omwaka gw'ebyamateeka Ssabalamuzi w'eggwanga Alfonse Owyn Dollo alumye nemba n'akugumbula nnyo obukulembeze bw'ekibiina ekitaba bannamateeka ekya Uganda Law Society ng'agamba nti obukulembeze bw'ekibiina ekyo busoose okuvvoolanga abalamuzi mu Uganda. Ssabalamuzi Alfonse Owyn Dollo bw'ati asabye nti ekibiina ekitaba bannamateeka ekya Uganda Law Society obukulembeze bwakyo bwetondera esiga eddamuzi mu butongole olw'omulamuzi wa kkooti eyalondeddwa mu kkooti ejulirwamu Musa Sekaana gwe basusse okuyisaamu eggaali ng'enjogera y'ensangi zino gwe bavuma buli kadde wamu n'okumujolonga mu lujjudde. Ssabalamuzi Alfonse Owyn Dollo ebigambo bye bibadde byolekezebwa pulezidenti w'ekibiina ekya bannamateeka Ssemakadde era n'agamba nti singa Ssemakadde teyeetonda mu lwatu kigenda kuwaliriza esiga eddamuzi okubaako kye likolawo. This is common knowledge. You don't have to, if you are an adult, you know somebody invites you, if he wants you to speak, he will tell you speak. You can't say you must speak. When you issue your executive order, you don't need to come here to issue them. Two, I think only a fool, and I really mean it. Somebody insults you, degrades you, dehumanizes you, and then he comes to your compound and say it is business as usual. It is not. But you can make it business as usual. I've spoken about it. So I am the one who say President of Uganda Law Society called Ssemakadde will not speak with the judicial function. Ssabalamuzi Alfonse Owyn Dollo bw'ati ategeezezza nti Ssemakadde okwabula kwe bayinza okukwaniriza singa kubanga kwa bwesimbu wabula tebayinza kukkiriza pulezidenti wa bannamateeka okukozesa ekifo kye ate okutandika okukakkanya n'okulengeza abalamuzi era enkola eyo tebagenda kugikiriza mu kitongole ekyo. When the leadership of a law society is the one taking the lead to drag judicial officers into the mud, is the one just because a decision has been made which you're not happy with, and then when a decision is made which you think favors you, you're all over the place thinking the decision was made for you. Judges do not make decisions for any person. They make decisions in accordance with their understanding of the law. If the law favors you, it is the law that has favored you, not the judge. Wabula Ssabalamuzi Alfonse Owyn Dollo ategeeza nti oluggi lukyali luggule eri Ssemakadde n'obukulembeze bwe singa baba baagala okugenda okuteeseganya n'essiga eddamuzi okumalawo okusika omugwa okweyongedde era n'okussaawo okuwuliziganya okwokussa ekitiibwa mu balala. Obunkenke obw'engeri eno obuvudde ku ssiga eddamuzi obutakkaanya ne Ssemakadde nga kino kiva nnyo ku Ssemakadde ebigambo ebijijiira ng'omususa byagambibwa nti abitadde nnyo ku mitimbagano ebirimu n'okukonjera era n'okuvuma era n'okulengeza abalamuzi. Essiga eddamuzi kye ligamba nti kyongedde okwewula ekitiibwa kyalyo mu bantu era nga kino kyongedde n'okuteekawo oluwonko olw'amaanyi wakati w'abalamuzi ne bannamateeka. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abakulembeze mu Eklezia Katolika okukulembeza obuyiiya mu buli kye bakola okusobozesa Eklezia okweyimirizaawo n'okuwagira abantu baayo mu byenkulaakulana. Bw'abadde asinkanya abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva mu kigo ky'Erweza abadde mu Bulange Mmengo, Katikkiro Charles Peter Mayiga agambye nti obukulembeze obutaliimu buyiiya bufiiriza kwe kukuutira ababulimu baleme kufuula bibasoomooza nnyimba wabula babisalira amagezi. Bw'otayiiya tolina gy'odda. Mu bukulembeze bwe mulimu obwa Eklezia mwetaagamu obuyiiya. Tetwagala Eklezia njavu. Ssaabasumba Makinkasi mwamumanya yali muwanika w'e Vaticaano. Yagamba nti Eklezia tesobola kuyimirirawo ku mirembe Maaliya zokka. Ssaabasumba Makinkasi temumuwulirangako yali musajja mu Amerika yali omuwanika wa Eklezia naga Eklezia yagenda n'asiga ssente. Eklezia efune emirimu, Vaticaano efune ssente ez'okutambuza emirimu. Naye awamu yazisiga nga abantu tebaagala azisige tetujja bigenda musibye ebyabaleese.
kati ne bamukyomera nnyo n'abagamba mulowooza Kereziya neeyimirirawo ku mirembe Maaliya zokka yali addingana kirifa Abaganda kyetugamba nti lubaala embeera Katonda oba omusabanga naawe olina by'oyiiya era Katonda akwatirwa kisa lwa buyiiya Katonda akwatirwa kisa buyiiya bwo n'agamba bano nga abeerweza nga beefubyeko kambayambe bye bayiiya bitambule. Omumbuga mu ngeri enjawulo yeebazizza abakulembeze b'Ekereziya olw'okuwagira emirimu gy'Obwakabaka omuli okuggya abantu mu bwavu nga bawagira enkola eyamwanyi terimba n'oluwalo era n'okuteekateeka ne mu nteekateeka endala ez'Obwakabaka. Abasosodooti bwe bakulembera Kereziya nga Paapa bw'ali n'abasumba n'ababwana mukulu nga ffe abakristu abeerere tetwetabye mu bukulembeze Kereziya teyinza kukula teyinza kuggumira. Njogera bwe ntyo kubanga wadde Kereziya etulyowa emyoyo ndowooza omulimu omukulu ogwa musosodooti kuwa amasakalamentu gwe mulimu omukulu naye amasakalamentu bagawaffe bantu bagawaffe bantu ate bwe tuba tukyalina obulamu tulina bye twetaaga ebyensi okutugunjula mu mbeera eza bulijjo n'empisa ennungi ez'obuntu bulamu okutubangula mu by'amagezi mu masomero okutujjanjaba nga tulwadde kulwanyisa obwavu. Sanyuse nnyo bwe mpulidde ekyemmwanyi. Ssaabakristu w'ekigo ky'Erweza Nsimbe William era nga yemukubiriza olukiiko lw'essaza Mawogola alambuludde ku bintu ebyenjawulo ekigo mwe kigenda okuyita okufuna ensimbi ez'okweyimirizaawo era ne yeebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'enkolagana ennungi n'Ekereziya w'Omukama wamu n'obuwagizi bwa Katikkiro eri ekigo kino. Tulowooza n'okutereeza embuga y'ekifo ebimuli tubeere nga tusobola okufunamu akasente kubategeka emikolo nga basobola okujja ne bapangisa ekifo Ekereziya nebanga eyingiza ssente ate era n'okuteekawo ku maduuka agasoboka awo wammanga nga ku kisaawe twongere ku nnyingiza y'ekifo. Tulowoozezza nnyo ku baana abavubuka n'abakadde era mukama wange tulowoozezza nti abantu baffe tubakubiriza nga tuyita mu kitongole kyaffe ekya Caritas ekyo abantu baweereddwa emmwanyi okuva ku Kereziya. Akulira ebikwatagana n'eddembe ly'obuntu n'obwenkanya ku kigo ky'Erweza Dewo Kizza yeebazizza Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala kitaffe Paul Semwogerere olw'okuwagira emmeeza eno etadde amaanyi mu kulwanirira eddembe ly'ababundabunda wamu ne bannansi. Omanyi ensi yaffe eyinza okuba nga y'emu ku nsi ezisinza abagwira abangi wano n'ekitongole ekyo kikwatagana ne House of Life nga yekisponsoringa so kirina ba lawyers abayamba ku bantu abatalina busobozi bwerwanako era kiyamba n'abakadde okusobola okulaba nti baddaabirizibwa mu ngeri emu oba endala. Abantu mwebali naye era tufuba okulaba ffe ogwaffe bwe tubalaba butereevu ffe tetubakolako nnyo wabula twogeraganya nabo then ne tubatwala ensambi bo ne bapima kiki ekyetaagisa. Amaka g'obwa pulezidenti gakakasizza okulondebwa kw'abalamuzi abawerako okuviira ddala ku mumyuka wa Ssabalamuzi okutuuka ku balamuzi ba kkooti enkulu. Amaka g'obwa pulezidenti mu mbeera eno gafulumiza olukalala lw'abalamuzi abalonde nga kino kimenyeewo ekiwandiiko ekyasoose okufulumizibwa akakiiko akalondoola emirimu gy'ekiramuzi aka Judicial Service Commission akabadde kasambazza ebyokulondebwa kw'abalamuzi bano. Amawulire ag'okulonda abalamuzi abajja agasoose kufulumizibwa mu kiro ekikeesezza olwaleero wabula akawungeezi ka leero akakiiko ka Judicial Service Commission ne kabisambajja nti tekabimanyiiko. Abalamuzi abakakasiddwa amaka g'obwa pulezidenti kuliko akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Dr. Flavian Zeija kaakano yalondeddwa ng'omumyuka wa Ssaabalamuzi w'eggwanga okudda mu bigere bya Richard Buteera agenda okuwummula egigye. Omulamuzi Muzamiru Kibedi asuumusiddwa okuva mu kkooti ejulirwamu n'atwalibwa kaakano mu kkooti ensukkulumu. Abalamuzi 8 basuumusiddwa okuva mu kkooti enkulu okugenda mu kkooti ejulirwamu nga bano kuliko omulamuzi Musa Sekaana, Sabiti Koneeri Akakooza, Stella Alibateesa wamu ne Florence Nakachwa n'omulamuzi Byaluhanga Jesse Rujema. Abalamuzi abalala batwaliddwa mu kkooti ejulirwamu kuliko Musisi John Mike, Ketra Katarisibwa Katunguka n'omulamuzi Esther Nambayo. Omukulembeze w'eggwanga era alonze abalamuzi ba kkooti enkulu ab'ekiseera okumala emyaka era bano kuliko Sara Langasiyu abadde akulira abatesitesi ba kkooti zonna mu ggwanga ng'ono y'omu ku balondeddwa ng'omulamuzi wa kkooti enkulu. Abalala kuliko Rosemary Bareeba Ngabirano, Mary Babirye, Lilian Alum Omara,
Charles Kasibayo, Mary Kaitesi Kisache, Susan Odong, Kaloli Semwogerere, Joanita Gertrude Woshara ne Simon Peter Kinobe Mutegechi. Kinajjukirwa nti Simon Peter Kinobe yaliko president w'ekibiina ekitaba mu Uganda ekya Uganda Law Society. Abalala abalondeddwa ye Vincent Opiene, Sara Birungi Kalibala, Isaac Teko Bone, Fatuma Nanziri Bwanika, Flavia Grace Lamuno ne Aida Nakiganda wamu n'abalala. Amaka g'obwa president mu kiwandiiko ekikakasizza okulondebwa kw'abalamuzi bano gategeezezza nti ebikwata ku bantu bano abalondeddwa bisindikiddwa eri paalamenti ebakube mu ttooki. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Solange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets lyakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe ekyengera opposite Orange City essimu 0704 80 1905. Omukulembeze w'eggwanga alina obuyinza okulonda abalamuzi ba kkooti eza waggulu nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Ssemateeka wa Uganda alagira nti President w'eggwanga alina obuyinza okulonda abalamuzi ab'ekkooti ensukkulumu, ab'ekkooti ejulirwamu oba ab'ekkooti enkulu ng'akola ku kuwabulwa kw'akakiiko akafuga ensonga z'abalamuzi ke bayita Judicial Service Commission era amannya gaalonze ne gaweerezebwa mu Parliament ne gakubaganyako ebirowoozo okulaba babasaanira ne balyoka bafuuka abalamuzi abajjuvu okuba ebirayiro. Ekibiina ekitakabanira eddembe lya bannayuganda bankuba kyeyo kikubyekubye ku bannayuganda abakolera amawanga agatalimu akambugu okuli Rwanda ne Democratic Republic of Congo basooke basibemu ebyanguwa badde ku butaka embeera weriterera baliddayo. Newankubadde waliwo enteeseganya ez'okusirisa ebyokulwanagana agava e Congo galaga nti emmundu ekyatokota buteddiza. Wetwogerera ng'abalwanyi aba M23 abagambibwa nti bavujjirirwa gavumenti ya Rwanda emmundu bagikuba bagyolekeza kibuga Bukavu nga kino kye kibuga ekikulu ekyesaza South Kivu oluvannyuma lw'okuwamba ekibuga Goma ekyesaza North Kivu. Mu kulwanagana kuno okulese ng'abantu abali eyo mu mitwalo n'emitwalo babundabunda obubonero obuliwo tebulaga obanga kunaatera okuggwa kubanga enjuyi zombiriri zikyewulira eryanyi. Kaakano omukulembeze w'ekibiina kya Uganda Whistleblowers Association ekitakabanira eddembe ly'abannayuganda bankuba kyeyo Musa Majoba Haji awabudde bannayuganda abali mawanga ago nti bakozesa akakisa kano badduka ekibabu ebirala bali bisanga ng'embeereze mu nteeko. Tufuuyira bannayuganda abawangalira oba abenoonyeza akawogo mu bitundu eby'e Congo oba e Rwanda effirimbi engeri ennyangu ennyo okwewala obulabe bwe twogerera bino mwemulule ng'abawaga bakyerega bica okusobola okwewala mmwe n'abantu bammwe emitawaana okubatuukako. Muve gye lubindabindira musale amagezi mwejja awabi nga bukyali mwedduukirire nga bali bikyababuguma nga n'olutalo terunnatandika wadde okutokota. Abakugu mu byenjigiriza bongedde okutematema alipoota eyakuŋŋaanyiziddwa aba Economic Research Policy Center mu kulungamizibwa okw'akakiiko aka Education Policy Review Commission akaateekebwawo okwekennenya ebintu ebisaanidde okukyusibwa mu byenjigiriza by'eggwanga. Newankubadde ng'ebiri mu alipoota eno tebinnaba kwanjulwa mu bulambulukufu eri bannamawulire, ensonda ezayambyeko mu kuteekateeka alipoota eno zigamba nti alipoota erimu okulungamya kwa miko 284 gavumenti gy'erina okugoberera bw'eba yakutereeza byanjigiriza by'eggwanga. Akakiiko akabadde kakulirwa Amanya Mushega aka Education Policy Review Commission ku lwokusatula sabbiiti eno kafulumizza alipoota ebadde ekolebwako okumala ebbanga lya myaka 3 n'ekitundu era n'ekwasibwa minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kata Museveni.
Alipoota eno yawabudde nti ebibuuzo by'ekibiina ekyomusanvu bijjibwewo mu nteekateeka y'ebyenjigiriza bya Uganda abaana bakendeezebwe ku bbanga lye basomera okuva ku myaka 16 okudda ku myaka 13 okuva lwe batandise nnassale okutuuka lwe bamaliriza siniya ey'omukaaga. Mu birala mulimu okutandika okugezesa abaana ku mutendera gwa siniya ey'okuna nga bagoberera n'okugattagatta obubonero omwana bw'afunye okuva lwe yatandika ekibiina ekya siniya esooka okutuuka ku siniya ey'okuna mu kifo ky'okulowooleza mu bibuuzo byokka eby'akamalirizo. Alipoota eno era erimu ebiteeso nti ekitongole ky'ebyenjigiriza kifube nnyo abaana obutaddamu okusoma P7 nga bakoma mu primary ya 6 olwo ne bagenda mu siniya esooka. Abaana ba nassale ekitongole kiteesezza nti basomeyo omwaka gumu gwokka bwe guti, primary bagisomere emyaka 6 ne secondary emyaka 6 bagende mu university. Alipoota eno era erungamya nti amasomero gasaanidde okuyambibwako, amasomero gonna agayambibwa ku gavumenti okuli ag'ekkanisa, ag'emizikiti n'ag'ekereziya, obuyinza obulondoola abagakulira bugaggyibweko budde eri gavumenti butereevu. Wabula abakugu mu byenjigiriza nga bakulembeddwamu Dr. James Cheyune eyeebuuzibwako mu byenjigiriza bategeeza nti alipoota eno wadde ng'erimu bingi ebigenda okukasa eggwanga lino, waliwo ebyateekeddwamu nga tebisaana n'akatono omuli ekya gavumenti okwagala okwezza amasomero ag'enzikiriza n'ebirala ebiringa ebyo. Awanjagidde nti ekyokugyawo awagidde ekyokugyawo ebibuuzo bya primary y'omusanvu ng'agamba nti tebirina nnyo kye bikoze ku mutendera gwa primary okuggyako okwonoona obwonoonyi. Okwagala okuba kwa bulijjo enkola ebadde nti amasomero geeyambako oba agali grant aided, ag'abakatuliki, ag'abayisiraamu, ag'abakristaayo n'amalala nti gafugibwa gaba aga primary chairperson school management committee nga foundation body yemuleeta kati ate baagala nti gavumenti yebeemuleeta. Ekyo si kituufu abanga abagenzi okubba amasomero g'abantu okubaggyako obuyinza. Ekya PLE ekyo kyo nkiwagira kituufu. PLE talina kalungi konna katuleetedde. Dr. Cheyune agamba nti alipoota eno era yakuyambako nnyo n'amasomero okukomawo okukanda nga bazadde ensimbi ezaliiko kkomo olw'okukolerera obubonero. Omuzadde ajja ku ssomero ng'aleeta omwana wa nassale naye ayagala asooka alaba rizaatisi za P7 nga bwe baakoze, naye nga yeerabidde nti omwana we waalituukira mu bya PLE enkyukakyuka nnyingi ezijja okubaawo. Liyinza n'okuba nga essomero eribadde likola obulungi kati nga lyerijja okuba ate nga likola bubi. Kati abaana ne baba nga babonaabona babakeeza nnyo mbu banoonya buna. Abaana tebawummula, basoma okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 3 ez'ekiro. Kati abaana ne batikkibwa omugugu munene nnyo. Obwongo bw'abaana abo bujja kosebwa. Ye Dr. Jane Egawu Under Secretary Ministry y'ebyenjigiriza n'emizannyo agambye nti baakutuula ng'abakugu bakubaganye ebirowoozo ku alipoota eno yonna bulambalamba. Minisita omubeezi ow'ensonga ez'amawanga ag'obuvanjuba Africa James Magode Ikuye alangidde gavumenti ya Uganda gy'aweererezaamu olw'okukandaaliriza enteekateeka ey'okulirira abaali abakozi mu mukago gwa East African Community. Agambye nti gavumenti yandisaze amagezi gonna waakiri okusasulako abatono abakyali abalamu abakolima enkya n'eggulo olw'obutasasulwa nsimbi zaabwe kati emyaka 48 egiyise. Werutuukidde olwaliro ng'amawanga agali gakola omukago ogwa East Africa ogwasooka okuli Kenya ne Tanzania go gaasasula dde abaago abaali bakolera mu mukago ogwo, wabula Uganda ye ekyalemereddwa okutuukiriza kino. Mu nsinkano y'akakiiko ka Paalamenti akakwatibwako ensonga za East Africa eyeetabiddwamu ne minisita omubeezi ow'ensonga ez'obuvanjuba Africa James Magode Ikuya, minisita w'abakozi ba gavumenti Wilson Mululi Mukasa n'abaaliko abakozi mu mukago gwa East Africa okuli ssentebe waabwe Professor Sam Atimong n'omumyuka we John Kasiko balombojjedde akakiiko embeera embi gye bayitamu era ne bategeeza nti ebiyengeyenge bijjula okubajja mu maaso buli lwe balowooza ku bbanga lye baakottokera mu kkooti eyo mu mukago ogwo. My own file has disappeared. Government has not been giving this matter the attention it deserves, with the result that many of us have died, many are bedridden and on crutches like my chairman, and many are very sick. Our money has been put to wrong use on a number of occasions, resulting in government employees being jailed. You are aware, Commissioner Chiwanuka Punsa
of Bay and Wamafa have served sentences for this money. Mukwanukula minisita w'ekitongole ky'abakozi ba gavumenti Wilson Mululi Mukasa avunaanyizibwa ku bakozi ba gavumenti agambye nti mu kiseera kino okusomoozebwa kwe basanze kwe kuzuula abantu abatuufu abalina okusasulwa era essaawa yonna baakubiteekamu engatto okwolekera Tanzania okuzuula olukalala olutuufu olw'abaaliko abakozi mu mukago ogwo. You know, to affirm and say, yeah, this one, yes, we'll work together with this one, work together with this one. These records were actually in the secretariat. We could even take a trip to Arusha to see. Hopefully, some of these records may still be there. Because fortunately, these countries have not gone through many revolutions. Because of our history, some of the records we need